estate yo jola ba makula eyeterese obulungi bwetyo esangibwa ku lugudo lw'emityana Mudduuma Gavu eranga yaba three ways property consultants bakafulu mu nsonga z'ebyettaka anti Bateka teka, irene bakutusako estates mwosobola okufuna plots ezebyapa atano kuchikumi n'okweyongera waggulu. Katino, enono yo, echari na plots ezenjawulo. Commercial plots, usobola okuzifuna kubukadde 17 ne 15. Atera, nga waliwo ne residential plots, zosobola okufuna kubukadde 12 mu kifo ky'ekimu. Estate yeno, eri walungi, eri kumakubo nga bw'olaba, amasannyalaze galina, neighborhood, nungi, kwegamba, tewali kyoyinza kujemulugunyako. Kati nno, nawe jangu wefunire ploti mu estate yeno. Ploti zonna, nga bwe nagambye, za byapa. Sisinkana, Three Ways Property Consultancy, ku noti 752, 72, 17, 63, obwotu kyalire ku ofisi zaffe ezisangibwa Rungujja, Kamanya Road, bw'okwata oluguudo olugende wakaliga n'otuuka ku Lubiri Second School, kiririra ku kkubo eriyita ku poliisi, kilomitas 200 zokka. Weefunire ploti mu estate eno, Mudduuma Gavu, Commercial Estate, ne Mudduuma Gavu, Residential Estate.